mumbeere eno kyetwetaaga okukola kwe kutuula ne munaffe ne bulumu atubuulire ekiteeso kye kirimu ki, tumuyamba tutya, tuyinza okukitereezaamu ekibanga kirina ebitateredde, oba okumusikiriza n'akireka singa kiba nga kijja kulumira. Naye ekyokugamba obugambi nti tumuvume, naamala omuvuma akigweeko. Lumu gwe mmanyi gw'omuvuma ayongera kkaluba. Bwabanga waliwo ebirala ebitamusanyusa oba ebitasanyusa balala bwe tuli mu ludda olutegeerera gavumenti, tubyanukule tulabe engeri gye tubikolako. Nayogedde naye eggulo ku ssimu ne mugamba naye lwaki tebasoose oboolyawo kukireeta eno kukisengejja. Nanga bwe nabawandiikira ebbaluwa kati tunagenda kulu ne mbagamba tusooke tutuulemu nga kokasi mwakikola. Naye ebyo byonna wadde nga biribu ebityo, buli muntu ayagala okubaako eddoboozi lyagattako, toteekako ddoboozi litabula, teekako eddoboozi eriwumbirira. Nze sikkiriziganya n'abakulemberwa kuvuma bebakulembera. Waliwo ensonga lwaki Katonda yakuwa abakulembeze, giwe ekitiibwa. N'omulembe gw'okukuba ebikonde n'okuvuma si gwe guno, n'omulembe gwa kukozesa bwongo ne tukubaganya ebirowoozo. N'olwekyo nsaba enjuyi zonna zikkakkane bave mu kuyomba batubuleko naye. Nga leader of opposition bwe yagambye, ffe nga National Unity Platform tetutya kalulu, era tujja ne bw'ogamba nti abantu b'ebibiina byonna ebya opposition beesimbewo, tusimbawo omuntu ate ne tuwangula. Tusobola okuwangula, Museveni twamuwangula, nga bwe twamuwangula n'abalala tusobola obbawangula. Naye bakajubi temukola kajanja, mutunavayo nki noyomba oyo Museveni amukuze. Museveni omunaku gwatyo alina ssente mmeka ezigula buli bantu embulyabulyabulyabula. Abakulembeze si ndibota mukatale, tugenze muwino ne bakusala endibota z'engoye enkadde ne babagula batyo, era bebagula beebo. Museveni naye ajoga basinze, naye nammwe abamuwanawana oyamukoze biki, mumuwanawana, you inflate the man's ego. N'alowooza nti alina ssente ezigula buli kitonde. Ekirala bwe mubeera na buli mukulembeze wammwe bamuguze webamugula webamugula, then musigazza ki? Mmwe ekibagaanya okugulibwa kubeera nga katale temugyako, temugulika, kiki abantu betukulembera? Mukyuse mu lulimi. Ekirala tulekeraawo okuwaayo abantu baffe, abantu abamu weetaaga okwogera obwogezi naye otuukira kugamba awe bamuguze Museveni amututte, ayinza omutwalira ddala abantu abamu emmeeme zaabwe entono. Mukimugamba ng'agamba nti ndabatuukiza busemba yagiku ng'agenda. Okubeera ku ludda olutegeerera gavumenti, olutulugunyizibwa, olulyazaamaanyizibwa, olujoogebwa, si kintu kyangu, ate tetukiriimu nti kya kitiibwa. Tukirimu kubanga tukikkiririzaamu, tukyuse era tutereeze ensi. So n'olwekyo sinasoma tteeka lya munnange oyo, nze bampangula mu kalulu, nalitwala paka ku Legal Parliamentary Affairs Committee ne bampangula, ne tugenda ku flo NRM ne FDC abaali batampagira ne baliukire bampangula, era ne bagamba nedda jangu okole neekola mu shadow cabinet. Ninga mazi kyange ekiteeso kyalina kitadde ku mmeeza ne bampangula ye democracy. Temusosonkereza nnyo bantu kuleeta tteeka eriyinza n'okuyita eriyita ne tufiirwa
tukwata mwana kumusalamu temunyiga temuyomba kubanga ne bwebaliyisa nga NUP era tukomawo ne tubawangu. Honorable Kasembayo, grounds ki kwe bawangulira eriryo oba oliawo ne honorable rumu ateke kwesira kubanga grounds nazo nkulu nnyo biki nsonga ki ze bawe ezagobye eriryo ensonga ze bawa ne bagamba nti kibakolera amakulu okuddira ekibiina ekiwangudde ekireeta ababaka abangi mu paalamenti kisigaze eddembe kyokka okulonda omukulembeze akulira omugulu okutegeerera gavumenti kyekyo kyokka kye baŋŋamba na reasoninga niye ne bampanguza emikono ne bampanguza obungi ne nzikiriza nalabye mukadde wa MZ Dr. Kizza Besigye yagambye nti etteeka eryo nalireeta naye kaakati olw'okuba ekibiina kyange kyekiri mu mitambo kati ndi comfortable no actually siri comfortable ja kubeera comfortable ng'ekibiina kyange kikutte gavumenti ebyo bye byali ebirowoozo byange nabiwa in a democracy you express yourself I did express myself I still do injawulo nti kati I express myself nga mmaze n'okutegeera nja kwagala nnyo okumala okutegeera ekibiina kyange ekiyimiridde ku kyo n'ekirala ndowooza kikola amakulu okutuuza caucus eyaffe ey'opposition netukikubaganyako ebirowoozo abantu ne batafiiringa nti nno basuuliddwa bajogebwa tebaweebwa kitiibwa nebifaanana bwe tukyakole bwe tutyo oba olumu mutuufu oba si mutuufu etteeka liyinza okuyita ze be naayita omwo n'atujonga naye n'ekirala nze njagala nti bwe tubaaba okulikola tubeere n'ebirowoozo bya njawulo tuliwakanya enzaddaala lyonna tulitereezaamu tukola tutya si kuyomba buyombi nga nekyetuyombera tetunnakiraba njagala ndirabe waliwo akalala honorable mukuru yayogeddeko lanaza wa president okujja wano balina okukolesaakalulo kyamagezi naye kyetaaga ate kukyusa constitution ate tetwetaaga kukyusa constitution piecemeal naye n'abantu bayige tuyige kyetwagala n'okukyogera nagezaako nnyo naleeta constitutional amendment wano 2015 ebagitugobya naye tebagitugobya bagambagambi constitutional review commission bwenejja 2016 kyejja okutandikirako Museveni ng'omukuusa yenna n'atukolako obukuusa teyagireeta ekyo ekisanja ne kiggwako myaka etaano ne kino kikino kiggwako tagireese ennaku ezo oweekitiibwa Mpuuga ntegeeza oweekitiibwa mu matu g'abategeeza bwe yagamba nti aleeta constitutional amendments ne electoral reforms era nempulira yabayomba n'ogamba ati twagala ki ekirowoozo ekyo kikulu nnyo twandibadde tetukyayina na debate kwani leader wa opposition kyagulanyi yeyandibadde leader wa opposition ku bululu obungi bwe yafuna n'ogattako n'obwo Museveni bwe yabba kyagulanyi yeyandibadde leader wa opposition nga teri amukubaganyako na birowoozo wabula nga kye tukola tuteekawo consultation netwebuuza so mbadde nteesa abayomba balekeraawo tutabagane tuwuliziganye oba oli awo tujja kufuna eddagala